Exatamente, no amo wanyenze, eh? Wanyenze Juliet from Kawuku Entebbe. Aba wanyenze bedira chi. Baba gwanga chi. Hata wandika bulungi Oluganda agamye nti nkole ntya okugoba okutya mu nze kuba kungi. Bwenaze mutondwe jjo omulundi gwange ogusookedde ddala. Wenaze mutundu ejo mulundi kwango kwa bade kusokede dala lero wedda buli bwenzi biriza ndabe ebinya binetulude ngwa mu mazzi simanyi kintu useko pasta kiche kya tuse ku wanyenzi nze kwena jana ebyo nga sabiraba eh ebyechinya ebyechinya bwala bebinya bimwetulude ala bebitoke bigwa nze sina ife sabiraba na yeye wanyenze checha mtu useku kutia kulimu ye ancha kubulite na ganti chizuku chaina kutisha mchia tena kukubinyo kubinyo kugambula manti kutuonze nevi ntuwe bitali yu of course chocho chitufinyo nti okutia otia nechi ntuwe chitali yu ama sima kakati chenja garu gamba omuizi wafe first of all sorry for chivi nyo kubanti ulimumbele fana na wetu kwa gamba obula mububu ila kubu nkenke omundu atia obula mububu ila kubu nkenke sawa yona ni chetu ino kumanyanti okutia guba moyo oguvira dale magombi nenge chigendelwa chagu kujja kuberenga kutulugunya abana ba Katonda. Eba na. Osobola okubeera mbulumi kati ng'omwana ono already ali mbulumi. Osobola okuziyizibwa omuntu alina okutya tasobola kukola kintu kyonna kigenda maaso. Kubanga abanga anaakikola naga nti naye ate. Abanga anaakwana omwana omuwala nga Mukama nno yamumulaze. Naga nti naye bw'anaŋŋaana. Bw'ayagala okujja mu counseling. Njagala kulaba msumba ziki naye bw'atakkirize kumpuliriza neyeetondera butanana kwelaga abatanna kulaba oluusi yawulirako si mwangu wa kulaba neyerabira nti yaayina ekigambo oba okitegedde kwegamba okutya kukule kuteeka limitation ku bulamu bw'omuntu kuteeka ekkomo sitaani bw'akwambaza okutya abaako n'akaguwa akaasala naga nti wano togenda kusukkawo tojja kikola kisaawe ky'ennyonyi tokisobola kisooka tofaanana bw'oti tonnazimba kalina tova mu maka ga pulezidenti kugamba sitaani akugaakali gwe toli bw'oti nolwekyokisobola biveeko naye nze ndi wamukuba genda okola omudaala gw'omunaanansi okomaawo pasita bw'abanga kutya bw'atyo bw'agenda okukola tugenda kufaafaga pasita okutya bw'okunnyonnyolamu kkuba okunnyonnyoddemu bw'oti ndabe okutadde mu mitendera egy'enjawulo osobola okutya okwapproaching omuntu ate osobola okutya ekintu osobola okutya okusalawo okusalawo ekintu ate osobola okutya okukola ekintu kola ekintu ate osobola okutya kwe ng'otya bigambo by'abantu abantu banaawulira batya ate waliwo n'okutya n'otya ekiyenje oba emmese oba embwa oba omusoto oba ekisaanyi kyonna kye kiri okwo kwonna kuba kwe okutya omuntu y'omu akufuga okutya oba kuzze lwa bigambo oba kuzze lwa mbeera oba kuzze lwa kiyenje oba kye bayita okutya muzimu okuva emagombe eba n'emizimu gyo gitwagazanga kwegamba gukulemesa okweyagala mu bulamu buno obw'ensi ate omuntu bw'ofa ng'ojjudde okutya omwoyo gwo ne gumaliriza ng'era gugenze mu ggeyeena bannange yesu ansaasire nze ekyo kikutiisizza nnyo kale kantandikira awo dduka mu kubikulirwa 21 nganwanye n'ebintu naye okutya ekiyenje kuntwale mu ggeyeena kasomebayibulifaafagana na sitaani okutya okubikulirwa essuula ya 21 katandikire ku lunyiri olw'omunaana owulire ndukusomere bulungi otuusewo maama 21 okubikulirwa essuula 21 olunyiriri
olw'omunaana somululwamu Katonda wange Bayibuli egamba bwe nti nti naye abati n'abatakkiriza n'abagwagwa n'abasi n'abenzi n'abalogo n'abasinza ebifaananyi n'abalimba bonna omugabo gwabwe gulibeera mu nnyanja eyaka n'omuliro n'ekibiriiti kwe kufa okwokubiri. Kakati awo olabeewo nti abati bo bagendagenda mu ggulu eri mu nnyanja eyaka n'omuliro n'ekibiriiti kwe kufa ogwokubiri. Ng'omaze okufa wano omubiri wano nga tukuziise ate bw'otuuka eri gy'olaze n'ogwa mu nnyanja ninga muliro lwaki kutya? Kyokka ng'ovudde n'oweereza Katonda olioli kusadyozikoze oba ogenda bw'oti mu ggulu otambula n'osanga ekisanyi n'otya n'okuba enduulu n'osibira mugeena. Pasita kino genda kitereeza bulungi tukitegeerere ddala kubanga waliwo ebintu ebimu nga reaction za mubiri okitegeera kati reaction za mubiri naye definitely ekyo ekintu Katonda yakituteekamu. Yes, nga omubiri gwerwanako kubanga pasafiki ne bw'oba mugumu otya tuza kuŋŋamba ggwe nsinza okuba nenga pasafiki omusota gugwe okuliko n'otabuuka obuuka kaakati waliwo okutya kuno nga olabye omusota naye bw'omala okugulaba n'onoonya ejjinja ate era ngukuba okitegedde kaakati wano waliwo omwana yatuwaako ku bujulizi agaa nti abooluganda aleluya nje amiina abooluganda neebaza mukama yamponyeza omusota bannange nabadde mu nnyumba ŋŋenda okulaba omusota neebaza mukama nenkwata essimu nenkubira anko wange nemugamba yangu wajja onkubira omusota bannange omusota ne gubeerawo mpaka anko lwe yazze n'agutta. Mama oyo nga yalina ekisa nangambe ku nnamba ya anko. Kaakati ye nga yadde guli mu nnyumba nga tasobola yadde okwata ejjinja kati weewuunya omusota oguli mu nnyumba w'olindira gw'okubidde essimu okwo kutya nga kwegaana okulandya akanyoga ejjinja nga takisobola okutya liryani kututwalira ddala mu geyeena. So ekyo bwe tuba nga tukitegedde kyenjagala tumanye nti emirundi gyonna gy'owulira ng'okutya kwambadde omwoyo gwo tegeera nti eyataaka kulumbibwa kuba kulumbibwa okuva eri amagombe kubanga Katonda bwe yali atutonda Katonda teyatutonderamu mwoyo wa kutya liryani bannange yatuyambira eddala oyamuomwoyo w'okutya mutwale mu Timoseewo essuula esooka Timoseewo katuddukeyo mangu nnyo Timoseewo ekyokubiri tugenda kulaba essuula esooka n'olunyiri olw'omusanvu olabe Katonda bwe yali yatonda omuntu Bayibuli egamba bw'eti agambe Timoseewo ekyokubiri essuula esooka n'olunyiri olw'omusanvu anti kati obwongo butandise okutalaaga ndaba geyeena ndaba okutya tugenda kweyambula okutya Bayibuli egamba bw'eti kubanga Katonda teyatuwaffe omwoyo ogw'okutya wabula ogw'amaanyi era ogw'okwagala era ogw'okwegendereza. Ebigambo biwulidde oluzungu ate lwolukireeta bulala onzikiriza nsomeko ku luzungu ekyawandikibwa kinte munange tunaagamba kitwagala kuwona kati wanaagambye kwegendereza mwoyo wa kwegendereza ne n'amaanyi naki kati katulaba oluzungu nga bwe lwogera second Timothy chapter 1 verse 7 Bible egamba for God has not given us a spirit of fear but of power and of love and of a sound mind. Omuntu Katonda yatuwa mwoyo w'amaanyi nga bw'olaba omusota oyambala amaanyi noga nti kyekindi okumpi wano n'okwata ejjinja n'okwata omuggo n'okwata kyonna ekikuli okumpi amaanyi ago ekintu ky'olabye kya bulabe bw'ogeza n'ogayaala ate gwalugenderamu ate n'atatuwa maanyi gokka but even a sound mind an articulate mind endowooza esobola okulaba ekintu n'oyiya mangu ekyokkola
n'otegera n'ogandika tuwanuka nyangu weko kwate omugo kwate kino oba nsoke nzigalewo oba nkole bwenti kugamba omwoyo omutukuvu n'akuwa omwoyo oyo ow'endowooza y'amangu ekyo ekiyudako okusinziira ku mbeera ebeeriwo kati okutya kwe kukwambala tosobola kuyiiya kiddako kubanga omuntu alina okutya bw'olaba omusoto olaba kufa okitegedde okitegedde nti okutya muzimu gwennyini nyini pasa kugamba bw'osomeseza ne olabye nzibirizaamu awo anti bantu bali ku TV tebatulaba mpulidde nga kirabika natandise mpulira nyina amaanyi naye nga ganzigwa mukama aina kyangamba okukola wiiki eno naye yakingamba oba ku mande kyalwakutaano naye wiiki yonna ngimazeeko nga neeraliikiira olwokutaano atyo leero mpulira nsaba mukama angamba obudde bambi kuleme kwanguwa nnyo kutya okitegeera kibuuzo sengofa kati ntoyogera kigambo ekyo nkanyambala amaanyi nsooke nkikole hii kakati ya wanti kati mukama yatuwa mwoyo wa amaanyi kyengeza nko kugamba kati kyusa mangu oyambala omwoyo waki kati olaba bwe tudda ku muyizi waffe kituufu agambye alabye ebinya amazzi naye kyenjagala otegeere mugwe nti Katonda bwe tusinza ye mu buli mbeera abeerawo okimanyi ekyo liriani ne wakati mu mwana ono ebintu byalaba ng'azibiriza bw'ati n'alaba akakadde n'alaba ekinnya n'alaba kino kankuba olunyiriri Isaya ana mu ssatu tugenda kusoma olunyiriri olusooka n'olwokubiri Isaya kati amaaso go gabadde ku kinnya kiri ky'obadde olaba kati ssaawa eno njagala olabe kino kye ŋŋenda okusoma olunyiriri olusooka n'olwokubiri yes Isaya ana mu ssatu agamba naye kaakano bwatyo bwayogera mukama eyakutonda gwegwe mulokole gwampuliriza yatonda nze viki kati njagala tutunuulire ono kyayogera ate akyogedde si mulala naye eyantonda nze yayogedde era eyakubumba gwe viki nti totya kubanga nakununula nakuyita erinnya lyo oli wange bw'onooyitanga mu mazzi n'abeeranga naawe ne mu migga tegiri kusaanyaawo bw'onootambulanga okuyita muliro toosiriirenga so n'omuliro tegulyakira ku gwe bina kyofunyewa si ensonga oyita mu kisaawe eno kwawulira ebigambo bino kubanga okutya bangi abalina okutya abamu oli mu ddwaliro kati oli ku kitanda omusawo alina ky'agambye nti enkya tugenda kukola manyi balina amannya gabeera mawanvu bwe gati enkya tugenda kukutwala mu theatre tukole kino na kino oyambadde okutya ne weerabira nti mukama agambye kitegeeza ne mu theatre bw'oyingira totya kubanga omusawo ajja kugulawo olubuto lw'oba kyonna ky'anaggula nenze nja kuba wendi okumuwa amagezi okuteekawo obukuumi bwange okumuwa okumanya ekiki ekyokkola ŋŋenda kubeerawo ne mu theatre ŋŋenda kubeerayo ne wakati nga bakukubye kalifoomu era ŋŋenda kubeerawo ekyo kyekinsanyusa ku mukama tazibirwa bisenge ne bwemuggalawo theatre yayingira ontegedde omanyi waliwo w'otuuka ng'osigadde wekka strictly bakwambudde engoye oli ku tebooli eyo naye munnanga abeerawo awo katanda nga abaana tebaliyo omwami taliyo na buli kintu kyonna nekiri mukama agambye ŋŋenda kubeerawo naga ne bw'onooyita mu mazzi amangi ne bw'onootambulira muliro togenda kusiriirirayo ebigambo ebyo liryano olina ky'ofunawo kyenfunawo kati ekiseera kyaki amaaso tukkirize tugayimuse tugajje ku byonna kati bye tulaba ebinnya amazzi gwali eyo omulala olina bbanja omulala kyonna kye kiri kino ekigambo bwe tunaakiyingiza mu ffe n'okkiriza n'otandika okulaba nti kitegeeza mukama waali agambye waali kitegeeza n'ebbanja lino lye nnina mukama waali nemundwadde eno gye nnina mukama waali jjukira gy'okoma okiyingiza mu ggwe ekigambo kya katonda muliro ekigambo kya katonda nnyondo okategeddeako kakati tewali kirala kyakukolesaawo eno tutegedde kutya lwaki kujja obubi bwako sitaani yakuleeta ne tulaba katonda kyayogera katugende mu maaso ga mukama twenenye tukabirire katonda tumugambe
mukama nsasira mbadde munze nga ninamu okutya naye ntegedde nti mu buli mbeera oli wamu nange ate okunnyamba agambye nze mukama katonda wo ontegedde atuyambire ddala kitegeeza nze yakulokola nze yakuyisawo wali oyise nze yakuggyako ekivume ekyo nze yakusangula amazika ago nze akutwala gy'olaga bw'abanga yakujja gy'obadde ne gy'olaga yagenda okutuusa so lekerawo okutya ddi otyaki ddala so twambale amaanyi fenna Matayo 15 olunyiriri olw'ekumi n'essatu katumalirize n'olunyiriri olwo Matayo essuula y'ekumi n'ettaano olunyiriri lwa kumi na ssatu Bayibuli egamba bw'eti naye n'addamu n'agamba nti buli kisimbe kitange ow'omuggulu ky'ataasimba kirisimbulwa tulabye nga Katonda teyatutonda na kutya tukowole Katonda olwaleero tumugambe Mukama tusaasire ate bwe tumala okumugamba atusaasire nga twenenyezza tumugamba gy'asimbulize kubanga okutya agambye tetwaweebwa mwoyo wa kutya akati Mukama gy'asimbulize ekigambo kye nga bwe kibadde bw'amala okusimbuliza omwoyo ono ow'okutya tukowole omwoyo omutukuvu omugamba omwoyo omutukuvu jangu ennyambaza omwoyo w'obuvumu atukomezewo omwoyo ono owa sound mind yes ekyo kyokkalirya nikyo kitwanatweyanzege pasita ziki okututangaza ku nsonga eyo omanyi olwo bintu ebimu ngayo tetubisaako nnyo mwoyo era agamba nno n'okwenenya mukama atukebere n'ebibi ebikisibwa kati ekyo bwe kiba kitutwala mu geyeena ekituufu tulina engeri tulina ebimu bye tuwangudde naye waliwo tuka okutya ne kukwambala ze nali nankwata essimu nakati era weekiri nenjagala okukubirako ne ngamba oba alibbize si bwe nnamukubira nga alibbe ayinza n'okuba kati ali mu kyaki olunaku ne luyitawo n'okwata olwokubiri oba naaba mutawaanyisa okitegeera essimu nenjizaawaawo olwo ne luziba nenkwata paka nenkyerabira so kati okwo kwonna kuba kutya katumanye tukutwane mugeena naye twenenye ate tusabe mukama asimbula ekyo kyatasimba muffe butereva abasomesa atatuwa omwoyo w'obuvumu buvumu oyo gwe nsinga okusaba nga ninga mpologoma nga ne gw'ojjanga oba oggula ng'ovuuma sivaawo yes